Madam Sizako, nobody knew what I'm to go there. Gabri Joe, a very abiance loaded, Savas Veda P, Ezechiro, Kurum Kaga, Tubatu Guse, Nesho, nobody knew what I'm to go there. Njaga Sohman of Mania, or already Wariochi, a Ranjagat one is a Omganua for you, and Songa. Clad off as to go with Zazimusumbo. Amami ani mtoni uli ucha? Jendi sir. Kijie bala ula? Kari sir. Mbili bitia? Apo bitia mpola mpola. Muli mshie. Kujikola? Uli seba li watia. Boruzano minayaba anji. Mze bampe teo. Mse mso kula basi. Kari. Wewe iti okwa saganya. Kari sir. Bilo kere wino? Kutu kako kuno nyanga misi hindi. Yes sir. Mfunyo mkisa mnene nyo kusanga. Yes sir. Waliwo mwami ya konda giri deko. Na yenga nabadeni no mchala yonkubu zako. Msonga za maka. Msonga za maka. Lezi intawanya se. Ok. Yes. Kari, katubi geyegeye muko. Tulabe. Tubi tulabe chochikole. Kakati, waliwa nsonga zipa lezi intawanya muko. Ne nsonga za maka. Tukene mpola, mwenze mkwata chitoko. Mwongo kukura mpoli. Kwa hini suli za makasero zikate zinita wanyama. Na yunga kwa mkusanzi. Mati mjagala mkuitile mi. Mkweni? Kwa mpuri lize? Kuna abidabu? Yes sir. Walu mchala kwa hini. Otio? Mchala kwa hini. So mchala uyo. Mchala uyo. Kuhino mchala? Nino mchala. Ye Silivia? Ye Silivia. Umaze banga jide Silivia? Silivia mazina ye banga ya miaka anga kuminitamizu. Umurudde? Turudde nga alina imbo fungo mchala uyu. Mwina kubanga? Kuhina vana basati. Tuwaya galana ne mchala wangoyo nga tuchari mbato. Mbato? Mwari wa yake sato? Tuwara bagana. Kwa hiyo tuchari wa vubuka. Kwa hiyo tuchari wa vubuka. Wene sisi nkana mchara wango yu Silivia. Na yu mchara uyu. Mazini mfumbo. Yekumine na tuongambi. Yekumine tanumane mfumbo. Mchara mwenji mwenji mwenji. Simuli lango kantu. Na kamu ya teweka. Kaso kangambi ya mfumbo. Mchara mwenji. Tudeo kwa hune mabega ya. Onamule mu. Omchara mfumbo tia. Omucharo oyo. Mwame wala nikila mbiya chivuka. Febe, tulalekana kutupenda jivari. Omucharo oyo. Nategana nyo kumufu nangabu chulila. Nasoka ni mkwa nangabu unokuwa na mkazi. Nangana. Teyansi ni lao. Jengula ya kwa hila. Oba mani. Na enze nende mirako. Kubanga nari mwaga nangabu chulila. Nenfuna mekwano jange nyo ni magamba mpere kereko. Icho mkiso murungi wawira narima nyo murungi ngatwe stula ngatuge enda mbakadi. So kwenye ogena mbakadi nga wamuku wanako da ogena kwanjilo genda kulati omuchara narina muku wanako da na ukiriza. Ati yanzikiriza. Omukazi na mwana. Nenze nene mirako kulukubanti nari mwagala ngabono ya galo mtu kukupa kuntogo yomuti magu. Upeleza agana. Mpeleza agana. Okurusa wenafuna mikuano jangenyo. Mbaka mwumpele kila kumende mbakade. Mwumpe na kula yu? Nga njagala kiendi la gala mbakade. Mwambenti omuntu ono mwagala. Chamukisa murungi. Mekwano jamiti jaga. Nivampele kila. Nitugenda. Ya wala bisi. Mwari nendo kati. Mkugambi. Kumafu mechizo ufuku. Uvuli ya obrenzi. Kwa nolusa jamku. Nengu wa mchupanitia ni akeju. Ilanga wumanyira. Evie chifubu kanga tuchalibatu. Mwana watu noloza tuatu wala bichi. Temani. Kipintu yali bitono tono. Netusitu kanga tugenda. Mugendo okuchali no muntu gumcha kona go kwanye na agana. Kati nze nasalawo. Ngayo mulabude konti nzije. Waliwo mulabula.
Ah, samulabula. Na ye na salabo okumula ganti mwagala. Nestula. Netugendi za dala maka. Gaba kaje bejibangu sara. Ndala chibu. Nimi kwa mjandi. Neka tunda kwe ya nyamba. Baka devali bakaka. Bali bakaka. Tebatu isabubi. Batu anirizabulu unji. Katinzi. Ne yanjulanga mkwano kwa Silivia. Mwana watu matibaita siri. Ngoro mzee mugamba kati kuba kafana ni kuba you know sixty nze nali mujja kujaku yana bagamba Silivia mkwano kwangu mkwano kwangu ndiye kama kuje ti kuba mumpiti yanga kujja ngo yo gari ga kuchai bakatu wadde kakati mwana watu obacho nacho bali ba nacho bali ba chikowe sisi ngaba ga chifumbivu ah omwana bali bakola ki bali bamwagala ate bagala afumbirwe naye kiri ensonga eyo nze nagimuyingizaamu kola abazadde otuuka n'empale zammwe ez'ekivubuka obanyumira tuyagala muwala waabwe aha nagenda ndi simaati obanyumira tuyagala muwala waabwe kaakati nze okugenda kwange nabagamba nze sekulaba kuki ku Silivia ensonga eno nagijjayo oluvannyuma. Munange Silivia nga bamuyita nga ajja butuli nga tunyumyamunyamu nga batuwamu ki kagaapu nga bwetegulamu Silivia kamune Silivia ensonga endeesewamu mbadde njagala twesitule kujja mu butongole bulijjo okwana agaanye katoli mu maka gaawe. Aha. Mwana watu, Silivia, ila ya gana. Nenzira yu. Kwa ya gana? Ya mwana, danga nzira yu. Na ena sigari la neme yako. Katoko hini, Silivia wa gana, umakaga. Baba zade wa kudamu, shiti wakula wangumu lagu. Antika kati ba zade we, boba aliba manyitu, bobu ya uba, nasoma kuna hii, musomero. Najanga mkwano kwa Silivia. Kadoduse kubukoo swado mkazi agani? Mkazi, nga watu likawo nga tumimiamimiamu ya mkwamine Silivia wakati nisongeli swani. Bati nga kumkala wa senga. Kati agani? Kakati Silivia nga mnaba. Soko mpe mwogote. Mpa mwogote. Tuwa ono kukuma nyo? Hate yambu nga katunda uyanyambia. Kati omuke somoro nji. Esimu nga nifuna. Yeah. Esilivia nga esimu. Nga mga mpa mwude. Mwa kuchiro zako. Mnange. Kati tusitu kati tugenda. Mwuro muda wane vitu yomenga. Yomule seke vitu wana mvile seo. Eliga mga. Vitu natono vitu wale ita. Tuwabile kau kati baba zadi. Bubu ama njiwa mikwano njiwa basoma na hii. Kati nzi. Kati mudayo. Mudayo weno swado kusura kuju. Aha. Nanti kwa kumye mkazi. Saswara kiba njima mkazi. Kubanzi nsonga jena li njia gala. Kuchansi njena funo kuogira na hii. Atumu kisa nagungu kwa hata. Najampe enamba yesimu. Na hii chanyamba. Nangamba mkumikisi mwake mkati. Uli mkati. Munange nga ngenda nenze nasigala nnemerako kamukubira ku ssimu ke munange tulotya nemufuuka ba mukwano netufuuka ba mukwano munange netufuuka ba mukwano laba Katonda bwajja nnyamba ku chaki gye nnali nsabira ate n'omuwala nga gy'asabira. Tubira nga bambi we tugenda okusaba Katonda nga nyambe tusinkana ku chaji katunyumya nyumyamu nansi ne musibula naddawa eka naddeka naye nga biri olwo nabivaako nabivaako eby'omukwano nga tufuse ba mukwano ddala ddala omanya walemu ne mmanya nalemu nalemu omukwano ne gugendera ddala wala nnyo nga bw'okiwulidde
tuvira umbandi ya wankubira kasimu nange mukubira kasimu wasuzutia uyu champura kwanu ngani wetu watufunye pate gamukubira nti mune watagete silivia au namkwano tufuse ba mukwano birinze nabivana ko manya kintu kyagana kyagana omanya funayo omuntu manya funayo omuntu gwalagala nengo mukwano gwe kuri mukwano mukwano nga kugendera wala dala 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 tirivi ya mnange nga tajja mureta basista bange bonna ajja nababuzaako mama mutegedde ne mikwano gyange awo nakyali mukwano tukyali ba mukwano awo wonna tuli ba mukwano jjukira nze manyi biri byafa omukazi tanjagala naye oba oli awo ayinza okuba alina omusajja we gw'ayagala wali oteebereza buteebereza oba aliyo nteebereza buteebereza omukyalo alabika alinamukwano omusajja we gw'ayagala kubanga namusaba obufumbo yagala n'ekyomukisa omulungi twogerezeganya tuli ba mukwano nnyo nga bw'okiwulira kakati munnange omukyalo oyo yalina omusajja we gwe yali ayagala ngaoli mukwano gwe naye omusajja oyo yali ayagala byamangu yali yamuwasa yali kiki gyali omusajja oli yali amwagalako bwagazi kati ono omukyala n'akizuula nti ono omusajja tajja kubeera na muntu namuyiwa omusajja yali ansinga ku myaka namuyiwa namuta namwesonyi omukisa gungufunira awo kwegamba akaseera ke walimwagaliramu nga tomufuna wayo yali yamutwala omwoyo aha ye musajja oli gwe nkugambye yali yamutwala omwoyo ate nga amusuubiramu ki amusuubiramu kati balemaganira ku ki kaakati we baalemagana omukyalo ono agamba omwami oli timbadde njagala nkutwaleko ewaffe omwami nagaana ngakyenyu ate nga omukazi amugambye anti kati awo bwe yamuzuulira nti ndabika ndi ku muyaye musajja yali muyaye yali agala byayityandiraani omukyala n'amwesonyiwa lelesonishipu yaabwe n'ekomaawo kati awo nze wenfunira omukisa nadda akadda nyuma nadda akadda nyuma enkolagana yaffe neyeyongerera ddala mu maaso n'okyala aha nga ŋŋenda nkyala mbakadde kati amala okulemererwa nga kiri kiganye bakuwa omukisa nfuna omukisa akkiriza okwala omukumye kumye aha kirabika yamanya tyaa mutima ne gudde ewange naga lwakisigirane na mukwano gwange ng'olwakizudde oli muyaye otyo nga munange nkyala mubakadde nga ndaba abantu be nga bamunkwasa nga bamunkwasa otyo nga ntandika okubeera ne mukyala wange mubufumbo era maze naye emyaka 15 mugino giriwo kati bitambudde nga bitya naye omukyalo ono bannange mulungi nyo omukyala ono omukyala teyeemakulamakula ebbanga lyonna lye mmaze naye ne bw'aba agenze kugula kintu ku dduuka aŋŋamba nti munnange mwami ŋŋenze kugula sukaali ŋŋenzeeko wano omukyala mwesigwa oliyo ngabanga birungi birere byabadde ng'akola bannange omukyala ono mukama katonda ye yamumpeesa kirabo simulabanga ngako yadde akantu keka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 k
kubagati eji uburyo nonya kuri iki kingora gasi birundi ariko nabiraga mbera simbi kati kice cyukundeseza umuntu kakati icyo kundeseza njagate nkuri ku bufumbo bwange nibwo ufunye kati kizibu ki kubanga uragaje mukazi mu taina kuzibujuri utambuka kumuna kasi kati kiki
Kakati sebo. Ekintu ekibadde ekinnumye omutwe. Mukyala wange ono ndudde naye mu bufumbo. Ekyo okimanyi? Simulabanga mukazi bukonna. Mbadde nteekateeka waliwo akabaga ke mbadde njagala omukolera nga sa. Kabaga kaki? Ka surprise okumwebaza. Embeera gyampisizzaamu ennungi nga tuli mu bufumbo. Emyaka gye mbaddeyo 15? Emyaka 15 gye mbadde naye mu bufumbo. Mbadde nnyina ekirabo. Kyenjagala omuwa ku kabaga ako. Kirabo ki? Njagala muwa emmotoka. Mukyala wange ono ambeereddewo. Nkugambye mukwano gwange. Omukyala ambeereddewo nnyo yokulaba oyo. Kati ki ekigano muwa ekirabo? Kubakakiwakazembe. Kakati nfunye ebigambo bingi nnyo kuva mu famire yange. Mbuki. Bangamba omukyala abaliga bamulaba nono. Bo balinga abaayagala njokane ne mukyala wange. Naye ate nze ebbanga lye mmaze nali mu bufumbo simulabangamu kantu konna. Kati baba byogera babalinga babeera nammwe. Kakati bo ekintu ekyo kye kikumpisizza mpe ku magezi. Kati gombyemu okugamba ki? Omutima ogwange ngaazi mukyala mwagala, mukyala wange mwagala simulabangako. Ati ne bwe namufunira nze namusuukako. Yali mbeere. Simulabangako na muntu yenna. Naye ebigambo binfuukidde ebigambo. Ze stress zino zeyina. Kati kugamba abakwetonde bakugamba. Bamugamba ebituli. Bangamba nti omukyala ono. Kino nakina byobyo. Bangamba kino ne kino. Nti omukyala abaliga atalina abasajja abalala. Naye ekituufu nze sikirabangako. Simukwata mikono kusajja. Oba wali akanyama. Gwe boogera. Sikirabangako nandibadde nakiraba. Obukooli gino. N'ogaana owuliza abantu bonna bye bagamba. Kaakati labayo. Omukyala ono nze ekindeetera obutakkiriza ngamba. Ne bw'aba agenze ku dduuka, ne bw'aba agenze obwako waakuba ku kyagi aŋŋamba nti ŋŋenzeeko wano. Njagala nkola akabaga. Muteekereteekere mugwekyalo kintu. N'ebigambo binsusseeko bimpikiriddeko. Ompa magezi ki? Ensongolekole nyimpi ebigambo ebiva musaidia mu bantu webakwetoolodde byoganye okukkiriza. Waano olusi wagira nnyo omuntu kuwuliriza ebigambo naye ate ebigambo bisukka obungi omanye babeera bazungu balugera ngebatali muliro oliwanyooka omuka tewabula muliro oluusi kati abantu bano abantu abogera oluusi tewabeere basiru nti osobola okuba ngaoli awo ngaekintu bw'okiraba nga bwekikolaki nga bwenkiraba oba buli omu aba nekyagala okulaba aha nti gw'obeera ngo nakyofuna obudeeti kyokkirizaamu abalala bakita living denial bakugamba nti gundi oli bubi naye ng'owakana naye nga kituufu oli ki kati yeyo embeera gy'olimu nti babyogera naye gwe nakyokkirizaamu weebale nnyo kati oluusi osanga ebyogera bituufu oluusi biki oluusi si bituufu kati weetaba okwadijasitingamu mu bulumi oba ekika ekyawaggulu nkuuli obeere omusajja kuba kati biyitiridde okitegedde ebigambo biyitiridde sooka osibe ng'omusajja kuba tebayinza kuba nga bonna babyogera basiba balina okuba nga era babyogera birina kyebakola ki kyebamanyi bwekyotakolaki kyotamanyi nze ndowooza tukiwe okugezaako kkiriza mulumi tukiwe okugezaako tugezeeko tulabe obulumi nga bungi ate sagala kunyiza mukyala wange ojja kugumamu omunyiza mukyala wange kubanga mazima ebbanga lye mmaze naye omukyala ono mbadde simuwulirangako oba kuba neiba nti badde namusajja naye puresi empitiddeko kuba mba enganda zange bagala njawukane nomukyala webake kyabugazi otula ebbanga weebuuza ekibuuzo
Lwanchi kwa mbili ya mbili wa kuzi. Uweza buje buli ya liwe kakoga za wea na mkazi wa. Na ilu hachi. Ya uwe. Hei. Isi chiwa maumbu. Ya. Lwa kutu kwa kubanga wa boku seti nga paka weni. Kati. Mwanchi kwa chidja kuruma. Na ye. Tuge na kula wechokwa. Mwanchi kwa kati. Akabaga kanyongozi hindi. Mkongi. Katukole soo kudevu. Abada chimanyiko. Abada chimanyiko. Katangeja na chimanyiko. Sokoti shuwe muo kude. Tufunze vino. Tulabe. Waso kuwa tutukwane na chechiramu. Bebida banga dala. Waluwe chige na mazo. Tulia bide. Waluwe te wali. Ya tulia. Mishekele. Okiliza. Sokoti shuwe muo kude. Akabaga jiruka kozi inga muko. Nenga kukatekea sendeza kuto zilia. Neto kuto echimu, chika gamba. Mwanzo kwa ngaru enso, kwa chiko kuzeshi. Enso mbenzo kubira wawo. Kwa wina, bati mwanzo kwa ngaru, kwa wina wana wasatu, wazo wakuna wepanga panga, sinda wawo. Onosu nyo chow kire. Awana bonga kasabange. Ati. Nze chinsa zeo. Akabaga kano. Ngenda kakola. Sina chengenda kuchusa, leto mechimu. Kwa chito mzikiza nizuka ni mbako chenfa? Chiti hati sumukana. Hati ugambi akawaga kaimiri sehemu kukunganga. Soko tukula kukwako chitote kileza kumusonge. Aha. Akawaga kano. Nginda kakula mkazi wangi. Mwagala. Sagala anyiki. Nakisarawo nakisarawo. Mwela tukumanyika akanya mbako. Akawaga. Nginda kakula. Tuweza kumikiza mpambu wa hukumia. Sasa kala kumiza mchika wange. Kali mwampiti deti. Meka nkoleli yange. Zimbale kesa. Kwa yuwe nisi zemuso kwa nkoleli yange. Tuwe kwa chetutuka kwa. Omchika wangu. Nati saka la mwiza. Akababa kano. Njagala nkakoleli. Akababa njagala nkakoleli. Wakakasa. Omchika wangu nisiganyo. Omuchara mwesiga. Omuchara ambiri deo. Ate ni ingiri jena mufunamu. Nimi haka jema zenga adina ye. Si mufunanga mkazi. No, awa tuwa chuka. Mufuna achari mtonga tatutigida. Mufuna achari mtonga. Nihise chuka. Kati uwa chako zimpakazo. Kani na mkule vya mpola mpola. Na ye, akawaga bade kusimkuwanda magezi. Vyoba doruza sokutu kani ze omu niwale kogani. Kati pakala kwa kuza mtuwe, ukuze kumi, onozo no jipi yako. Omani, ape kama ndaba. Mwakele kitu kambo kinji. Na inzi nganzi, abira no mtu wangi. Nengiri jempuliramu, nengiri jemuagaramu ni jambiri deo. Mbate nsazi wakabaka mkakoli. Mzee, sige na kumiza mprogula mzo. Mbogole mende kukye na maso nye witu kine hei. Kampulevi yato. Mchala wangi. Tewali mzibu. Tewali mzibu. Sige na kumulamu wako kukole vikatoge na jibie kugambi kukisha visi kumutwe. Kati, tulida vile maso. Ashtekete. Nami jamba kababu amu. Tewali mzibu. Nakonja kaba hako. Tewali mzibu. Kasa tufuseba mkwano ndike. Tufuseba mkwano. Gukura vivyo. Atau mereka itu bukannya, ugu dari misango, tu tidak bagaimana. Cukai sah, jadi orang kita. Sebab aku korang view. Itu kabelun jessep. Nenek yang sejauh ini baru nyokot jessep. Ibu anda jessep.